Sande Samuel Kigemuzi awele neba nogo kusali mbida kutakali ya King's College Buddo. Eri sangiwe Buddo Muchimbeja. Awanja gidomula muzi agobo musango guno. Kubaka teatuso kufendwa deze kusa kupresha. Orokumu ubanga mukoti. Musango Buddo kuyatuwa wabira. Ogo kusali mbida kutakali ya ayo. Yonga wechiita. Nenga tebo beba satuzi. Beba satuzi. Mujuri za asemba mujuri zitala bikako. Tetumincha kola. Futuzu unga tudeno tuderi. Sente zifurume tambula tusibano nga tutudde n'obulamu bwaffe bufuna obuzibu okubaawo nga weeraliikirira buli dakiika. Bina bidajanidde omulamuzi wa kooti y'ensangi Katekere George yali mitambo gy'omusango guno bw'abadde akomyewo okuwulira obujulizi bwa King's College Buddo obusembayo wabula nga neero tewali mujulizi alabiseeko. Tusaba omulamuzi bwewa nti abajulizi baakunoonya bunoonyi babanoonyeza mu kiwatu nga mazina kooti egoba omusango. Era bobunkeka butuyisa bwi kubanga n'otambula tambude obugendo luwanvu oze otola baba kuwawabidde ne babalaga omulundi omulala ne mujja ababa bawabira temukolaki temula bebuzabuza webuzabuza kigenda mu maaso tetukitegeera. Omuwabi wa gavumenti Kanuhira George ategezeza kooti nti omujulizi wa Buddo taze era nga ne bannamateeka tebalabiseeko olw'omulamuzi gwe kwongezayo okuwulira omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja. Bali mu kutubuzaabuza kutumalira biseera kutulwisaawo okukozesa kibanja kyaffe. So mukama ye mukama yennyini byonna ajeyo amazima nekitufu era lungamye ne kooti erabire ddala ekisembayo ekisaanidde. Kigemuzi ne banne bakukulumidde aba King's College Buddo be bagamba nti bye batandise okukola bigendereddwa mu kukandaliza nsala ya musango guno ng'asabye omulamuzi agugobe kuba beewuubye ekimala. Tuzze batutawaanya bagamba nti omujulizi waabwe asembayo twakajja emirundi ebiri omujulizi talabikako. Nwe tuwade mkoto mjulizi talabiseko, wade roya wawe, wade chichi. Tetume inchi genda mumaso na basatusi wa King's College Buddo. Tukooye, jetu sabaka di kooti, omulamuzi asale wechi okola. Nze chensaba kooti, omusango yandi bade kukoba. Kubanga budde ilavika, biesi babi kutuka. Chiza Peter, ya kusaki deguli yerino, kurake STV, agarero.